Awe wawo, mbalamu siza mikwano jange, atene mbe baza, okubanti, jemuli. Mucha atugovele rangeda, mweba renyo, mweba idedala, abakozi, mbakuli sayo, jemuvu dahena abeteka teko geno kola, mbagalizo unakolunji. Erinya, Brian wa Brand Media, ababuza ako, era abagalize mirembe. Mbakuli sayo, unakole gulo, uruaba de, uruaba chala, unakuruaba mama. Bamama, unamuna jemu wanga alira, Obuno ubaka, buva ku Brand Media, ya debutu sereti, na ye, we wow, butu sereti nenga butu use. Obuna wanga tuudeyo, ntumira ko mikwano jange mwena, jori nga jo wanga alira, nga Brand Media umugoberera, Brand umumanyi, ya debutu umumanyi, ya nkubuzako. Mikwano jange, abali mu Uganda, wanga alira wa, oli Qatar, oli Dubai, oli munsi chi, oli mu kitundu chi, nkubuzi zako. Unako lwa lero, VDN, kastobe ranga gwe, oli mutwe mugumu, empisa za kugwamu, tuwa bantu bakulu kitiibwa, oyisaamu abantu egali, ng'enjogera ennaku zino weri. Situka, tambula eno video siyo, oba, scrolling ogena ku video endala kubanga byenyewe byengena okwogera binzo okukwatako gwenga gwa okusokera ddala nebaza abavubuka nebaza abantu abalala bonna mwenna ne abantu oli muvubuka nenga gwe ogezezaako okukuza abaana ompisa webale nnyo webale ddala ennaku zino waliwo omuze abavubuka n'abantu abakulu gobe gumbulidde ogw'okuyisaamu abantu amaaso. Emikutu gimugatta bantu gyateekebwawo abantu babeere nga bakubaganya ebirowoozo bafuuka ekyalo ekimu. Naye mwattu ebintu oboolyawo byakyuse. Nalabyeko akatambi mabegako awo ngaliwo omuvubuka awalampa abantu abakulu awalampa Katikkiro awalampa buli muntu amusaze mu maaso ye amuwalampa. Sina kuwalampa kokka na ye n'amukkola agagambo. Edda nga tukyali baana bato nga batugamba ebigambo tebiyisibwa mu kamwa. Naye Omuganda agamba bwadde n'erigambwako nnyini lyo. Abantu ng'abo tulina obbagambako. Bwe buba nga kikulumye, bw'owulira ng'owulira nga ddala ky'okola ky'ekisaanidde okukolebwa, awo nyiigira Brian. Bw'oba ng'owulira ky'okola kibi era ng'osaana okukyusaamu mukwano gwange kyusaamu. Emikutu gino gye mugatta bantu gitugatta yes. Naye ate waliwo obulamu obulala nga tuvudde ku mikutu egyo. Kubisa kubaganyamu lowoozaamu weefumiitirize. Abaana bo n'abazzukulu nga balabye obutambi obwo bwali omukkola agagambo agatayisibwa mu kamwa nga babuguddeko abako n'ab'emikwano banaakitwala batya, banaakupima matya, banaakubanga bakutwala batya nga jjajja waabwe nga taata waabwe. Kirowoozeko gwe muganda wange amukkola agagambo era nga gwe n'okubuna obudde w'owuliza vidiyo eno ogamba Brian tulina ky'oŋŋamba twalabaalaba ddaffe tuli ffenna. Muganda wange gwa mpuliriza yaddemu oli mwannyinaze muganda wange wonna wonna gy'oli social media ogyeyambisizza otya. Osanga live ng'oli yeeyambudde. Osanga live oli nga akunamye amukkola kagambo abantu beetuumye bangi bayitirivu. Kati nno muganda wange kankubuulira wagwe mwannyinaze. Abantu okwetuuma ne bakubeerako ne baba nga bakulaba tekitegeeza nti by'okola bya mugaso. Nedda nga tukyali baana bato ng'omwana bw'alaba tugambe omuntu nga alina kibi ky'akola ayita munne n'agamba John jangu olaba omukyajja yuno ali wano ali mu kukola bye baatugaana. Abaana ne beetuuma nga balaba essajja balaba omukazi omukulu ali mu kunoona ku kkubo
alimu kukula bitasana. Enamba na yeye yongerako. Enamba yeye yongera siru okuwa biyokula biyamugaso. Haa. Elate, echoto chenyumiriza amu. Nti. Mfunya abantu. Views ze yongede. Nti biyokulu biyamugaso. Nedda mwana wangu. Mwana wa tata. Nedda mwana wa mama. Baku seka. Abantu bali mukula ba bali mukukeneka. So wakati mukubanti tukozesa emitimbagano gino twefumiitirizeemu. Tovola abaana abantu bafunye ebiziwe eby'enjawulo bagenze mu makomera basibiddwa byakabampaane. Yongeza omuliro, yongeza omuliro. So muganda wange ampuliriza naye mwannyinaze. Ochai na binje vyo kola. Nadala gomvubu kwa mpuliriza. Lekela okuisa amu abantu amaso. Lekela okuisa amu abantu abakulu amaso. Nokubale ngeza. Tulifena. Aina haba kadewe unye. Omukade guwe muntu omukulu. Oikirizo teo umuano kuko ze sanga. Ayagala content. Okirizo teo umuano omuto. Omuvubu kwa okuko ze sanga. Ntie ayagala kuisa obi ayisao. Mugana wangu ampuliriza. Wewe kube mutima. Wakati mkukozesa social media, jikoze senge kugana, oinacho jiganyuruamu. Jigi reko. Abantu oinacho otuunda, chitundi reko. Oinacho olanga, chirangi reko. Oinacho osoma, chisome reko. Okusinga, no dao, no vuma, no wemula, no weyambula, no kunama, olokubo ya gala views. Views ezo, tezina mugaso chigena kuongera wabula okuwe bula gwengo omuntu mbageza akisera kalunji message olwa ere tuse bulunji mbadde njala kuogera kuoyo muvubuka eyambisa social media obi kansubira nti bechuku bempisiza ako bempisiza obubi temunyiziza mwembanga konye kumuze omuyimbi omubu yagamba nti nti olibwa akugamba onyize funa katambala kakuyambako. So na wechi tiyo, ndoza, mbanga nina wengkonye, osobola kuchusa. Mbanga za kasela kalunji. Subscribe to Brand Media. Bubango olimu pianga, mwundi ogusose, please subscribe. Atenga bubango olimu kade, mkwagaliza, excede kilunji, commentinga, like, ngo, share, inge. Mwede bulunji, mwede ba.